Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira sirimba leero bino binjogera byakumoyo toboyo omutima gwange munda kwekukubira nze ne kuntujja omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo. Mukwano kulikayo mubulango tukyagenda maaso n'okwanjula n'embaga ne City Bridals alina gowns ezikyasinze okubeera ennungi era ng'ali Kamukamu Plaza ku Entebbe Road Gomesi kugenda wa Maria nakwa Gomesi ennungi ate enviiri ne makeup ojja kusharitas ya clean tusomesa naye abagala okuyiga enviiri nga tutandikira ku mitwalo 10 omugole budget joyina kwe tutandikira engato ngamba nzijja Kato Sale Center mukasera kano tugenda Sentema Road mu Kifaaza ku Sentema oba kitegedde nka tugenda mu maka ga Muzeyi Fred Seguya nga muwalawe Silivia Nalongo in fact tunamuyita Nabalongo kubanga abalongo alina ba mirundi ejo ebiri ne Saabalongo we omwami ye Mathias Kiza Semugoma Salongo ate yasizeyo naganti ze Nalongo gwe ngenda naye nagenda ne Nalongo nakatudde nabu Kenya Silivia Mrs Dimples yanyumye bambi omukolo gwaye gwatambudde bulungi na Salongo Saabalongo ebirabo yabawadde bingi obwedda nga akayimba kafulumirako nga kalina obugambo obukoona nga kalina obugambo obulungi nga kalina obugambo obubaka omukolo gwaye gwatambudde bulungi basanyukidde nnyo Delta TV leka kutuuseeko omukolo guno tuva ku Delta TV tukole mukyala Sylvia webale tuyita ba Delta naffe tukwagala nnyo mu maaso g'Omukama nzize kwebaza ssebo entalo z'omwanidde n'egyonzige ssebo nsi tuli Sentema mukwano era nga tutandise na decoration omugolo omukyala Nalongo Sylvia Dimples gwe yalonze wano wendiruddewo nnyo ebisinga biri mitwalo zabonyibuseyo tusabalala gye balutta obulosi okutuuka wano lwali lutalo yakozesa animal print abeera decoration wa bay nga n'abeera mukozeseza ku mukolo gwe abeera wa mulembe Katonda w'amaanyi ow'ekitiibwa saba mu lugendo lwange luno saba kimusookayo mu nnyumba ezo zengoye omugole zagenda okwambala mama Nalongo ng'ogenda ku designinga kinakulaba nga kidduka saba kimusookayo saba kimusooka eyo gyengenda babendera yange Mukama yamba nga mpita mbiwonko nga mpita mbisalu mu makwa mangi mponya obulumi bwonna ekiro matumbi mu nzikiza nnyingi luŋŋamya ebigere byange omulisizo nkume tuze mu kidaala bamama bayitiddwa basobola okubuuza ku bagenyi anti munnange Nazala talina kusemberera bako kati kana akakisa bakakozesa nga bako tebanaba kutuuka ne babuuza ku bagenyi baabwe wamu n'okubaaniriza Kyagamba yetegese yafuna omukama bwe tufuna akadde nga kano nga abako tebannatuuka nga bamama basobola babuuzaako
ababuuzeeko maloboozi gaabwe ku bennyini. So balaba bannaffe mwebale kujja ku mukolo gw'omwana waffe. Tusanyusa okubalabako bassebo ne bannyabo mwebale kujja ne muweesa ekitiibwa ky'omwana waffe omukolo okuweesa ekitiibwa ekirungi. Tubeebazizza nnyo, tubeebalizza ddala. Mukama mulungi ekiseera kyonna tubaniriza nnyo bannyabo ne bassebo mu kitiibwa kyammwe mwenna nga tubeebaza era nga tubakulisa amakubo ge muyiseemu okujja wano okujja okusanyukira awamu mukolo yaffe omwana waffe lino lyatuddeko lyatuuseeko Sylvia Nakatudde era tubaagaliza tukube engalo ez'omuyimbi nakalumpulire. Abako batuuse era nga bazina ekita kye bayita ekita ekiggulaluki. Njagala okutegeeza omulimu gw'okugema mu Buganda kubeera kwawula bako ku bantu ba bulijjo. Abako babeera special era tubassaamu ekitiibwa. Tubaawula olw'ensonga nti babeera balina okufuna kye bayita care kubanga babeera bagenyi. Ye mukulu weewaawo taata okujja muno omwanga ozze ku mukolo ki? Si mu kitange olw'okubanga ensonga endeese muno kitange ngitegedde nti yabya buwangwa na nnono mukulu nsogedde mu ssaza ly'ekyaggwe taata tussa omukago n'omutaka namutwe kitange oyo yankwasiza ow'enga bikitwe oyo taata nankwasa ow'enseenene enkata oyo nantuuse ewa ssebutwa ow'engeye ampadde ow'emmamba kizito mukongojje abo kyo wekityo essebo taata abangi kabakubirako mu ngalo essebo kitange otegeere yessebo taata tubaaniriza era tusanyuse nnyo balaba mukulu tweyanzenga okuyingira kwandibadde kwangu naye taata tukyalina obukugire buliwa kitange oluggi lwo si yegeyege essebo mukulu lukyali lunywevu mweggulire mukulu tweggulire mukulu anti enzigi za muno tetumanyi mwe ziddira yinza okuluggulira ku ppata abanno bakulembedde bakubireko engalo ez'amaanyi ennyo obayambadde endowooza olukulire ku ppano n'ompulira abo kiba bwekityo mukaani wekimu kakugulire era akayimba ako tebabawa kabateeketeeke oludda lwonanakatundesekabakulu bannabusiro sigala okuba ngalo batabani bange mwongere obutebe bantu bafunye batuula amukulu bano bennakulembeddemu boolaba bakyejo buli kye bakola basooka kwegeza otyo bakuli entono nga balowooza bakubira nze muto munnaabwe kati kabakube ezigwana omukulu nga gwe awo kyebakityo katonda asaasidde ne bafuna bagenda okutuula uveddane deryoyona
eggwanga lyaffe okwetooloola ensi zonna. Twesimye nnyo olwa Buganda yaffe. Ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikuumenga. Buli gwe wazze naye Essebo mukulu nga yeddira mboga atuule. Mukulu tebaliimu. Atubatiisatiisa. Ye taata. Bwazze nabo abonna bwazze nabo. Ye taata. Nga kuliko Ye taata. eyali awagira. Ye taata. Mugabe afiire mu buyinza atuule. Tebaddemba okutuula nze ng'omu nali sikiwagira. Lwaki okiwagira? Ng'omu. Toyagala muntu kadiira mu ntebe? Olwo abato bakole ki? Essebo mukulu. Bwe kiba bwe kityo. Essebo taata. Bwazze nabo bonna. Ye taata. Nga baali bawagira. Ye taata. Militale eby'okuuma ekibira kiri. Etaayize bamugemeire okugendayo omulamuzi w'akakiiko ak'eby'ettaka atuule. Buli omu wulira eddembe okutuula oba kiwali owagira. Tuwazze nabo bawagira ki? Kati kambuuze kino ekisembayo. Ye taata. Buli gwaze naye Ye taata. nga yazze ku lwa mukolo ogw'okuwayira ogwa mwana omuwala Sylvia Nakatudde. Okubuuza kwatandikidde mu Gia nga nawe yabadde abuuza yabadde musanyufu nga Nnaalongo. Nsanyuse okubalaba bassebo. Kale bannyabo. Nsanyuse okubalaba bannyabo. Eradde bassebo. Eradde bannyabo. Sibe mutyanno bassebo. Bulungi bannyabo. Musibye mutyanno bannyabo. Bulungi bassebo. Okuliko amakubo. Amakubo tugayiseemu. Eradde bannyabo. Sibe mutyanno bannyabo. Bulungi bannyabo. Okuliko amakubo. N'okubira okuva ekyenkulu abalina moto yaabwe bagamba nti Jabless basawo balasita ababasawo balasita oyo ali wakati omulaba muwala wange golokokako nkulabeko yimirira muwala oyo sooka otuubireko eno baddadi eno gy'okubya amabega bwe bali muwala wange kumanviri za kika oyo akola ku busawo bonna obwaffe obw'Abaganda kubanga mwana Muganda era baba asawula nga eggwanga lye Muganda mbazzaayo mukulu nga tonnabazzaayo 400 million shillings only taliteekako nti elot kitegeeze ba tenajjula bizibu nnyo waawo webazaamu kimulamu akakadde nako bakebaliza mbantulekanaawe lindako ate kati otandise kulimba kubanga nakulabiddewo omulenzi gwe bw'otaabe mulimba ono bamunyumya okakasa bawadde kakadde miliyoni mukulu ndi mubatize ndayira amazima ga Katonda ebbaasa zino zonna zembawadde buli emu erimu ak'olukumi nga kakadde esebotabo bano tubawadde endabirwamu lwaki obawadde endabirwamu kubanga kyekirabo kyokka kyowa omukyala n'asiima taata abakyala batta omukago n'endabirwamu mukulu omukyala ne bw'aba anaanoba asooka kwetunulako mu ndabirwamu alaba oba anaanyumira olunoba era mukulu n'obanga atukema n'ogamba nti abawala mwenna abazze n'omutambuze olega tulabe ensawo zammwe oyinza okulaba obulabiramu obw'ekitundu sibawulira ab'obutete engalo z'abaana baddagi ulira sibawulira eno Nsanze okubalaba bassebo. Kale bannyabo. Nsanze okubalaba bannyabo. Eradde bassebo. Eradde bannyabo. Eradde bannyabo. Mukulika amakubo. Makubo tugayiseemu. Ali atya baaba. Mulira engalo eno. Wanyi abaana baabo taata tetwagala baviiremu awo nga mulawo gukola gutya bambi gwe kugoya akawunga naye ate tegulya taata naffe katukakwateko mu ngalo bino bya nsi ate bannange mu abaana ba dadi buli gwe tuwadde ekintu bw'oba oddayo ogenda okiraga ensi yonna ekirabe
kubanga buli omu yeeragana kyalina n'omwazinyi yeeragana luba. Muntu ng'onoomutiisa obulungi n'amaaso okanula. Weewaawo kati nga kwoli kwabiri jaga bino sooka obimanyi. Gano ge mateeka agenda otambulirako omukono guno olwaleero. Tteeka erisooka buli kye wazze nakyo nga kyakukozesa mu mukolo wakati kireete kikubere kumpi nga busungu. Etteeka eryokubiri wano tewali bwankalubo wadde obwamukaabya. Buli gwe waawadde akatebe wadde ng'okwesigama. Wulira abange bwe bongera engalo. Muteemu mukube engalo endala ez'amaanyi n'akalulu. Mwerekerera. Tusanyusa okubalaba bassebo. Kale bassebo. Tusanyusa okubalaba bannyabo. Eradde bassebo. Eradde bassebo. Eradde bannyabo. Mukulika amakubo. Makubo tugayiseemu. Olaba mutabani woono ne mutabani woono bafaananye mukulu wange Matiya. Baseline tell time when you think and back up. Stop in the shop and you are playing bed. Love how you sexy, you round and fat up. Have your party base, girl, the whole place mash up. I man as a bedroom bully. Bedroom bully for the girl to me. I man as a bedroom bully. Bedroom bully. Get serious, what I'm shall bully. Every room, bathroom, couch and buffet. I'm not with your damn pop. I'm not with your Jackie Chan. You want me to come here, me lick up. Back it up and me left. Girl, put that up like your money. Bedroom bully for the girl bikini. I ain't born as a bedroom bully. Bedroom bully, man a bedroom bully. I ain't born as a bedroom bully. Bedroom bully for the girl bikini. I ain't born as a bedroom bully. Bedroom bully, man a bedroom bully. You know. Kale bannyabo. Eradde bassebo. Eradde bannyabo. Eradde bassebo. Eradde bannyabo. Mukulika amakubo. Makubo tugayiseemu. Mwebale kujja. Tutwaniriza. Mulamu mwebale dansi. Taata olujja lwojjamu n'osangamu omuntu gw'omanyi. Olinamu gw'omanyi. Omanya byonna biwedde. Olwo musisinkana wa? Taata mu babo bano. Ninamu gwe mmanyi. Ono. Musisinkana wa? Ono taata Ogi wange ono. Ludda wa? Ono twali wali mu gaya za galozi ffenna. Yesebo taata. Tayagala mbuuza. Ye taata. Ogi waayo. Anti taata egaya za galozi bano we baasomerayo. Nze nakugangaloolezaayo. Yesebo taata. Ye mukulu. Akati olwo bagamba gaya za gawuzi nawe ogenda. Anti era gye twalina ffe taata. Olwo oyambala otya? Bizibu naye ng'ono Ogi. Yesebo taata. Waliwo abasajja ye mukulu. nga yo bayita ladies and gentlemen nga yo wasi. Olina engalo zaabo obutiko.
kale bassebo makubo tugayiseemu era dde bakulu bulungi bakulu musibye mutya bakulu oba oyinawo ng'anywa bikaawa mugjeeko amazzi ajje muwe ebikaawa omuwe ebikaawa amazzi ogandetere lyasigaza ebikaawa twebaza katonda abagafunye bonna bagamazeewo wewaawo sebo taatakkiriza nange kanneebaze muko ono otyo akulembeddemu abalala okutubuuzaako muko weebala olwa byonna muko teweeganya nze bwe ngabanga mulalu mukukwata okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza.